Ati nanno mwe omwana oyo gwemulaba wa kemisera mwana wange era nzamuzaala before even the mother came out abasinga twalowooza omwami ono yesiba ku mwana muwala nga bwe yabanja laptop okuva ewa Lema baana mmwe akumbe byali bya ddala abakyala bano bayimiridde ne batunyonnyola abaddeko ne Mary Butter ku mazaalibwa ge anatugamba sometimes okwola abaana si kyangu ate biba byangu nnyo for these mothers nsuubira we bajje ne bidi okubanga basalawo batule bataata b'abaana baabwe abakyala abasinga agugubana n'omwana n'atuuka n'okukola ensobi azatandikoze ng'omukyala leero alabiseko ku social media wabula ye kibadde kigambibwa nti omwami abadde batamuwa buyambi oba abadde ne misunderstandings n'atuuga abaana basatu naye ne yeetuuga which was so wrong I don't expect any mother I don't actually expect anyone nti obeerawo mu nsi just because ensi ekukubye oggyewo obulamu bw'omuntu most so a mother to the kids that is so wrong kinkubye wala nzize ne kushonga nkankana if you have humanity you would know what it means okubanga olaba ekifaananyi bwe kityo era nsaba n'abantu abasharinga ebifaananyi ebimu ng'ebyo ku social media tukyusengamu sometimes olabulangaku ku banno mulimu abantu abalina emitima eminafu nga tetusobola kugumira bintu bwe bityo naye social media so favorite terms ebifaananyi by'abaana abataabo so abakyala abaana ababiri we babiri deyo boogere ku bataata b'abaana bakoyo kuyimirira bokka tebatuuka ate ne beetuga tulina okubanga tumanyi taata walukaga gw'ozaala omwana ekirungi wali wamwesooka dda officially obukulembeze abufunye ng'oggyeko obwa mmeeya w'ekyengera ye officially taata w'omwana w'omukyala Kemisera eyaliko omwagalwa wa Haj Haruna but we so happy that she's now stronger era imirira ngo omukyala ddala nsubira bebamu ku bakyala sofa betugenda okubanga tumanyiko mu industry yaffe eyayita mu bingi owabula n'avaayo ng'akyali mugumu katuwe ku mbozi y'omukyala Mary Butter ne Serena Butter ku mazaalibwa gano Mary Butter Namakula Shamsa Mama Mira Muganda wa Kemisera Mama Jaden nze oyo omungi era nga mukyala mujja nakotokogera mujja wani mami wange nga muliko bw'omwe amuyita na dota kale foma foma hu kale munyanja mu lugero lwange gye nvudde nga siraba muntu amanyisera lwaki mwambadde bifaanagana because she is my sister ate tubeera fenna tuyimba fenna ndi sister we yanzirako tuli balongo tuli atwagalana nnyo ba brother sisters okimanyi atwayagala kubanga munnange mukama atuwadde ekiso okubeera abalamu n'okulaba ku myaka ena egy'omwana waffe that's why we are here ndi so proud of him neeyagala kubanga nze maama I don't care oba wat oba wat oba wat oba abantu balowooza ki ndi proud kubanga nange nina omwana mpita maama ate nga kati sijju kati nnyama Mary Butter bagamba love webeera nyingi ku mwana ne taata eba nyingi kiki ye love gy'olina ku taata w'omwana ebya taata we kikizenayo omwana omwagala nnyo mambi omwana wange ono mwagala nnyo because tafunye mukisa gukula na mami na daddy no tafunye mukisa gukula ne maama ne taata bwe namuzaala ne mbeera naye nzekka olw'ensonga bimanyi ebya love bisobola obaawo ne biggwaawo naye omwana ono ye tasobola kuggwaawo so kyonna kye kiri ekyamazima tetulyokke naye twagala abaana baffe nze mbimaze no okuzaala ono omwana si nsobi kuba agenda kukula bino abirabe teyali nsobi naye katukiyite nti nali mwana muto kozi we nazaire omwana ono I was 24 kati amu 28 namekinze 28 nga 22 so nkuze neetegereza naye tekiŋŋana kwenyumiririza mu ekyo yadde nga kye nasinzirako okuyiga naye okuze bulungi Mary Butter sikuze bulungi bayira nzira kuona leero mumwetegereze mumanye wengwa yes I moved on taata waali okay naye nafuna omwami wange omulungi gwe njagala anjagala n'omwami wange anjagala ne famile yange so that's why I'm so proud Mary Butter njagala tutunulire ono mira oli bamuyitane mwana te abantu bava ono bamuyita Jaden walukagga
Gwe twakera ne tumuzala mu Mr. Walukagga. Yono mwana wa mwe. Meya wewa. We Maya. Era nga twamuzala nono, bisera bya nali siriwo nali Boston. Esali ubona. Nali tubulire. Balage nange nali muto. Nange banimba sweet. Mwe munawe, nabagamba mbuno mwali landa. Ken. Suko bulire. Wewe bali kuza mwana nga labiko bulire. Uno. Nayi waluka gachi chingoli. Kakozeza. Comme je suis mauvais, je suis un gamin. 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 Abana bano jibera mioyo ejize ku nsinga tejimanyi wawe jiraga nakatono ketu inato agala bana abachala akuzala omwana sinso bi nze kitufu tebyamberera birungi Okay, such strong women, such strong people, and so we are not chala in our today. Ngembere bade kunyigiriza. I hope you feel like you're not alone, every mother. Sometimes not all of them. Abaina bye baita munene baguma. Nagamba kuwa abana bange. Chovola ngamba nyo mama wange. Mama Simwe, mama Safina. Atukwagala nyo nyo nyo. We bali kubera muchala oye yabera omumbera yonna no tukuza. Ne tutala bakochi liwaka, ne tulaba badadi abenja ulondo. We never saw that and we are so proud of you. We bali kubera muchala mugumu. Up to now, that's why we have to love you every day. Akunsonga zezimu, awoyona. But they can be Sarah and there was a mula view.